Muganda wange ne mwannyinaze omuvubuka wenna alaba ebigambo bino, njagala okwebaza Katonda ku lw'omukisa gwakuwadde bwakulesewo ng'oli mulamu. Mwebaza kubanga akuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Erinnya ly'ettukuvu lyebazibwe liweebwe nnyo ekitiibwa. Weebale nnyo kubanga olaba obubaka buno obwa wiiki ey'okudda obujja ey'abavubuka. Weebale okubugabanako n'abantu abalala. Ky'oba oteerabira vidiyo eno okusubscribinga ku YouTube channel eno yennyini eya Pastor Sebagala Ivan Samuel. Tovaawo nga tusubscribinze. Tegeezeyo n'abalala bataano nabo basubscribinge ku channel. Ebigambo bino bibunyisibwe wangi, bangi balokolebwe bategeere amazima awamu n'ekigambo kya Katonda. Njagala okwebaza Katonda kubanga abadde wa kisa gy'oli. Newankubadde nga babaddewo okusoomozebwa, newankubadde nga babaddewo ebizibu, newankubadde nga babaddewo ebinyigiriza. Manyi nti oyise mu bingi ebizitowa, manyi nti oyise mu bingi ebisoomooza, manyi nti oyise mu bingi ebinyigiriza. Naye Mukama njagala okumwebaza kubanga takulekeredde. Abadde Katondawo ayimiridde wamu naawe okulwanira entalo z'otasobola kulwana. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe nnyo era liweebwe nnyo ekitiibwa. Ekimu ku kyenjagala okukakasa nti wonna w'oli Mukama afaayo. Njogera naawe alaba ebigambo bino osinzira mu nnyumba. Alaba ebigambo bino alaba bigoberera oli mu kiyumba ky'Omuwarabu okola, abamu muli mu mawanga g'Abuwarabu mukola, abalala bali muli mu US, abalala bali mu mawanga ga East Africa. Buli omu gy'oli gy'osinzira okola ebigambo bino, abali mu Uganda, mwenna Mukama abawe nnyo omukisa. Nsaba Mukama abawa amaanyi n'obuvumu nga mweyongeranga okunywera ku kigambo kye n'okubeeranga abeesimba era abeesigwa mu byonna. Katusabe. Mukama tukwebaza olw'omukisa gw'otuwadde bw'otulesewo nga tuli balamu. Tukwebaza olw'ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Tugenda okuyiga ekigambo kiyogera naffe n'obulamu bwaffe obulungamye bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amiina. Kimu ku kyenjagala okukakasa muganda wange ne mwannyinaze kye kino nti ng'omuvubuka oli mu kiseera w'oyitiddwa okuweereza Katonda. Oli mu kiseera w'oyitiddwa okukola omulimu gwe. Oli mu kiseera w'oyitiddwa okumuweereza. Ebisoomooza bingi, ebinyigiriza bingi, ebyeraliikiriza bingi, naye ng'omuvubuka toggwamu maanyi. Mmanyi oyina ebikusumbuwa, disappointments ez'enjawulo, g'obadde osuubira okuwasa takuwasizza, eyakwanjula akusuddewo, bye mubadde mwagalana birabika nga bifu, ebirubiro birabika nga bisiikiddwa. Abamu n'okusoma mwalekeraawo temukyasoma. Abamu mulina gye muli gye mukolera naye nga waliyo ebizibu eby'enjawulo. Abamu munoonya relationships okutebenkera, abamu muli weeru munoonya basajja bakufumbirwa nga mukomyewo, abamu mutagala nabo mwabaliko eno naye temumanyi na biddako. Kale kwegamba embeera ezitawankanya abavubuka mpitirivu. Yogera ku mize egizikiriza obulamu bw'abavubuka, emize emibi, emikambwe, emitemu egizikiriza, egisaanyizaawo ddala obulamu, gimazewo abavubuka baffe. Abavubuka baffe bayita mu bizibu, abavubuka baffe bayita mu mitawaana, abavubuka baffe bayita mu bizitowa. Olw'ekyo yonna gy'oli ng'owulira obubaka buno ng'oli muvubuka, buno obubaka obutuzza obujja ng'abavubuka bulijjo okutuyimusa n'okutuzzaamu amaanyi n'okutunyweza n'okututeekateeka n'okutuwanirira n'okutuwa essuubi tusobole okubeera abavubuka ab'enjawulo, abavubuka abanaaweereza Katonda, abavubuka abanaakola omulimu gwe mu myaka gino Katonda gy'atuwadde. Olwaleero njagadde twogere ku musajja ayitibwa Uzziya. Akabi akali mu kufuuka ow'amaanyi, akabi akali mu kulaba omukisa, the danger of success. Ebiseera ebisinga obungi bwe tuwulira ekigambo success tetukisuubiramu bulabe. Nze leero wenjagala okwogerako kubanga weebuli. Nze leero wenjagala okwogerako kubanga bwa mazima. Leero bwenjagala okwogerako kubanga ddala waliwo akabi kanene akava mu kulaba omukisa. Gy'okoma okwambuka n'obulabe gye bukoma okubeera obw'amaanyi, gy'okoma okulinnya n'ekigwo kyo gye kikoma okuba ekinene, gy'okoma okuwanvuwa n'okulangaatira n'okugwako wansi gye kukoma okubeera okw'amaanyi. Olw'ekyo muganda wange ne mwannyinaze alaba awulira ebigambo bino, njagala nkutegeeze
nti waliwo akabi akava mu kubeera ow'amaanyi. Mu kitabo ky'ebyo mu mirembe ekyokubiri essula ya 26 waliwo ebigambo bingi bye tujja okusomamu. Bayibuli egamba olunya olwokusatu Uziya yali yakamala emyaka 16 bwe yatanula okufuga, n'afugira emyaka 52 mu Yerusaalemi, n'ennyina erinnya lye yali Yekiriya ow'e Yerusaalemi. N'akola ebyo ebyali mu maaso ga Mukama ebirungi nga byonna bwe byali kitaawe Amaziya bye yakola. Ne yeesimba okunoonya Katonda mu nnaku za Zeekaliya eyalina okutegeera mu kwolesebwa kwa Katonda. Ebiro byonna yanoonyanga Mukama n'amulabyanga omukisa. Ku myaka 16 Katonda yali amaze okwesiga Uziya okumufuula omuweereza. Ne Katonda ayagala abavubuka. Waliyo omuvubuka gwe njogera naye nga yeenyooma, ng'emyaka gy'aliko alaba nga tannatuuka kuweereza, alaba nga tannatuuka kubaako na kyakyusa, alaba nga tannatuuka kubeera wa muwendo, alaba nga tannatuuka kubeera wa mugaso. Njagala nkutegeeze muvubuka gwe awulira ebigambo bino era abiraba, nti Katonda yalonda omuvubuka Uziya ku myaka 16 n'amufuula kabaka. Lwaki gwe tosobola kufuuka kintu ky'amaanyi mu kkanisa? Lwaki gwe tosobola kufuuka muntu w'amaanyi ku kyalo kyo? Toyina kiseera ky'olindayo kipya okubeera ow'enjawulo. Abantu bonna abakyusizza ensi bagikyusizza nga bali mu myaka 2 in their 20s ne bakyusa ensi. Abali mu byafaayo, yogera ku bavubuka nga Alexander the Great, yogera ku bavubuka ab'amaanyi aboogerwako mu byafaayo. N'olwaleero abantu tebakyusizza nsi nga bamaze kukaddiwa, abantu bakyusizza ensi nga bavubuka. Mukama kyava ayita abavubuka benyigire mu mulimu gwe babeeko ne kyebakyusa ku lw'obuweereza. Oyinza okubeera mu mbeera gy'olimu ng'oli muto, nga n'okutegeerako kuto, nga n'okumanyako kuto, naye Mukama alaba omuvubuka ow'amaanyi. Uziya yalina emyaka 16 ng'abantu balaba omuvubuka omuto, naye Mukama yali alaba kabaka ow'amaanyi. Mukama yali alaba kabaka ow'ekitiibwa. Kubiriza abakadde b'amakanisa n'abakulembeze mwenna n'abasumba gye muli, ti abavubuka abo abato abalabika nga bategeera kitono, abalabika nga balinga abalalulalu, abalabika nga okusalawo kwabwe si kulungi. Mu bavubuka abo munda Mukama mwalina abasumba, Mukama mwalina abakadde b'ekkanisa ab'enkya, Mukama baalina abakyala b'abasumba n'ab'abakadde, Mukama mwalina abakulembeze b'ebitongole. Talina wagenda kubajja walala mu abo mwe bali. Yensonga lwaki tugwanidde okubateekateeka olw'omulimu omunene ogubakulembedde mu maaso gaabwe. Bayibuli egambye nti n'anoonya Mukama n'akola ebyali mu maaso ga Mukama ebirungi. Obuvunaanyizibwa obusooka eri omuvubuka anaalaba omukisa kwe kukola ebyo ebyali mu maaso ga Mukama ebirungi. Ekigambo ekyo nkyagala nnyo buli lwe nkisoma. Uziya ku myaka 16 n'atandika okukola ebyali mu maaso ga Mukama ebirungi. Buterevu, he was destined to fly. Buterevu, he was destined to be successful. As long as he did what was right in the eyes of the Lord, he was destined to be successful. Muvubuka gwawulira ebigambo bino, kasita okkiriza n'otandika okukola ebirungi mu maaso ga Mukama, oba omaze okuteekateeka okulaba omukisa mu biseera bye eby'omu maaso, oba omaze okweteekerateekera okuwangula, oba omaze okweteerawo omukuulo, oba omaze okujja amaggwa mu kkubo lyo, oba omaze okujja enkonge mu kkubo lyo, obulamu bw'omuvubuka bubonaabona nnyo buli lwakola okusalawo okukyamu ng'akyali muto. Bantu bangi abakuze obulamu bwe bwayonooneka bakyali bavubuka, bwafa bakyali bato. Waliwo balina okusalawo ku myaka 16 bye basalawo obubi, waliwo be balina okusalawo ku myaka 2 bye basalawo obubi, nga tebaafa nayo nga babisalawo. Nga Esawu bwe yasalawo ali omugoyo n'awayo obusika bwe eri Yakobo, bwe yamala okulya n'asituka ne yeegendera n'atafa nayo kikyasudde. Yakimanya luvannyuma nti kye yasuula kyali kya muwendo okusinga ne bwe yali alowooza. Muvubuka gwawulira ebigambo byo, tandika okukola ebiri mu maaso ga Mukama ebirungi. Tandika okukola okusalawo okutuufu ng'emyaka gikyali mito, oleme kukyamira ku mukono ogwa ddyo
oleme kukyamira ku mukono ogwa kkono kubanga bw'onaakola ekyo onaabeeranga mu bulamu obunaalabanga omukisa. Ne yeesimba okunoonya Mukama mu nnaku za Zeekaliya. Zeekaliya yali muweereza wa Katonda. Omuvubuka ono omuto n'akkiriza omusajja ono amulere, amukulembere, amubulire ng'okwolesebwa kwa Mukama bukuli, naye anaakutambulirangamu. Bavubuka bameka benjogera nabo abanoonya abasajja abakuze mu kukkiriza babanyweze. Weetaaga okuba ne spiritual mentor, weetaaga okuba n'omuntu akolera mu mwoyo, weetaaga okuba n'omuntu akusabira. Ono yalina omusajja gwe bayita Zaakaliya yafunanga okwolesebwa. Weetaaga okuba n'omuntu afaanana bw'atyo mu bulamu bwo. Bavubuka bangi tebakkiriza magezi, bavubuka bangi tebakkiriza kulungamizibwa, bavubuka bangi abatuuza wansi babuulirira abakadde b'amakanisa, abakyala abo abakulu, abakulembeze b'ebitongole tebakkiriza. Naye weetaaga Zaakaliya bw'obanga onaabeera omuvubuka ali shaped. Waliwo abantu abaludde mu nsi muno abamanyi kyekitegeeza okuba omulungi ng'oli muvubuka, abamanyi kyekitegeeza okwekulubesiza ku bisenge n'abalenzi, abamanyi kyekitegeeza okusalawo okukozesa enjaga n'ebiragalalagala. They know what it means. Abantu boolaba abakulu abo amagezi gaabwe googanye n'okulungamizibwa. Abantu abo bali mukulega ku bivamu ekyo gwe kyokola. Yensonga lwaki tugwanidde okubanga Uziya tunoonye Mukama naye anaatulabisanga omukisa, tunoonye Mukama naye anaatuwaniriranga. Tuwulirizenga amagezi agatulungamya ng'abavubuka tunaawangulanga. Mukama ayagala abavubuka olwaleero abaneewaayo okumunoonya. Bwe banaamunoonya nabo banaabeeranga mu bulamu obulaba omukisa. Saba Mukama akuwe nnyo omukisa muvubuka gwe nga weeyongera okunoonya Mukama. Kyenjagala nkutegeeze kye kino, muvubuka gwe awulira ebigambo bye. Kitugwanidde okunoonya Katonda, kitugwanidde okunoonya Mukama, kitugwanidde okunoonya ekigambo kye, kitugwanidde okunoonya ekkubo lye tulitambuliremu. Era ebiro byonna eby'omu mirembe ekyokubiri 26 ekitundu ekisembayo, era ebiro byonna lwe yanoonyanga Mukama n'amulabyanga omukisa. Yonna gy'osinzira okuwuliriza ebigambo bye, njagala nkutegeeze nti bikulu nnyo. Ebigambo ebikwatagana ku Uziya kabaka eyafuga Isirayiri n'afugira mu Yerusaalemi. Ebigambo bino Mukama abireese gy'oli nga bizze kuyimusanga omuvubuka, nga bizze kuzzaamu maanyi, nga bizze kuzzaamu ssuubi, nga bizze kuyimusa nakuwanirira ng'omuvubuka osobole okuwangulanga, nga bizze kuwanirira ng'omuvubuka osobole okubanga n'essuubi. Gye yakomanga okunoonya Mukama ne Mukama n'amulabyanga omukisa. Muganda wange ne mwanyina, gye tunaakoma okunoonya Mukama ne Mukama gy'ajja okukoma okutulabisa omukisa. Bavubuka bangi tebanoonya Mukama, banoonya firimu, tebanoonya Mukama, banoonya byamizannyo, tebanoonya Mukama, banoonya ngoye za mulembe zino ziriko bambali, tebanoonya Mukama, banoonya bintu bya nsi eno. Bisobola okulabika ng'ebirungi naye tebimatiza, bisobola okulabika ng'ebifuna naye tebifunira ddala, bisobola okulabika ng'ebiwooma naye tebiwooma mu butuufu bwabyo. Enkomerero ya byonna bireeta obuzibu n'omutawaana eri omuvubuka. Kyenva kkoola mu bubaka bw'olunaku olwaleero ofaanane Uziya onoonye Mukama naye anaakulabyanga omukisa. Onyolwa 6 by'omu mirembe ekyokubiri sula 26 onyolwa 6. Awo n'atabaala n'alwana n'Abafirisuuti n'amenyera ddala bbugwe wa Gaasi mu nsi ya Asudodi ne mu Bafirisuuti. Kanda n'amuyambanga ng'alwana n'Abafirisuuti n'Abawalabu. Abamoni ne bawanga Uziya ebirabo, erinnya lye ne lyatiikirira okutuusa awayingirwa e Misiri kubanga yaba n'amaanyi mangi nnyo nnyini. Mukama n'amuwa okuwangula entalo kubanga yamunoonya, kubanga yamwesiga. Buli lutalo lwe yalinnyangamu ekigere ng'aluwangula. Mukama asobola okuwanguza entalo muvubuka gwe bw'onaamukulembezanga ng'ozirwana. Mukama ajja kuwa okusalawo obulungi mu buli mbeera. Ekigambo kye kinaakulemberanga. Uziya yanoonya Mukama
n'agoberera okwolesebwa kwa Zeekaliya n'amaliriza nga bwe lutalo lwalwana aluwangula. Waliwo ensonga lwaki entalo zikuwangula muvubuka gwe kubanga tonoonya kwolesebwa kwa Mukama. Waliwo ensonga lwaki enjegere zikukutte tezikutuka kubanga tosazeewo kunoonya Mukama, tolina mukisa. Mukama ayagala okugabira omukisa, naye omukisa gwe gukaluubirirwa nnyo abatali bawulize. Abajeemu tebalinayo bagusanga. Uziya n'alaba omukisa mu ntalo ze yalwananga, victories eri entalo n'azifuna olw'okunoonya Mukama. Ekyokubiri, olw'omwenda, Uziya n'azimba ebigo mu Yerusaalemi ne ku lujja olw'oku nsonda n'olw'oku kiwonvu ne bbugwa awakyukirwa. N'azimba ebigo mu ddungu n'abajja ebidiba bingi kubanga yalina ebisibo bingi mu biwonvu ne mu lusenyi. Yalina abalimi n'abalongoosa emizabbibu ku nsozi ne ku nnimiro engimu kubanga yayagala nnyo okulima. Prosperity, victory yagimuwa, prosperity n'agimuwa. Bino bye tunoonya. Bavubuka bye banoonya mu njaga. Omuvubuka anywa enjaga mbw abeere victorious era entalo. Amaliriza enjaga ye munywedde. Mbadde manyi nti bino bye tunoonya. Tunoonya kuwangula ntalo, tunoonya kwatiikirira. Kyekitwambaza enkunamyo twatiikirire, kyekitulesa amabeere n'ebisamba ebweru twatiikirire. Naye byonna bye tunoonya mu bubi waliwo Katonda abigaba mu bulungi. Byonna bye tunoonya mu bubi ng'abavubuka waliwo Katonda abitugabira mu bulungi. Ekitwambaza enkunamyo kwatiikirira. Naye Uziya bwe yeesiga Mukama ate n'ayatiikirira nnyo. Gw'ogenda kwatiikirirako kaseera buseera emyaka tegijja kusukka 8. Bw'onaaba ofubye nnyo gijja kuba 10 bwe giriggwako nga gw'ogenze ng'abaana abalala bayingiddewo abalina ebyokulaga ebisingako. Tojja kulwa. Gw'omunywi w'enjaga onywa enjaga ofuna amaanyi, tojja kulwa. Genda kujinywa obeere w'amaanyi awo kangemu otambuleko omulaasa awo ozimbejimbemu mu myaka 45-6 kiwe ng'ekunywedde olinga kati ka kibiriiti. Tukola ebintu ng'abavubuka twatiikirire, ne tukola n'ebyekisiru, ne tukola n'ebitagwana, ne tukola n'ebitalina makulu nga tubikola kwatiikirira. Naye Uziya ye teyanoonya kwatiikirira mu ebyo. Okwatiikirira yakunoonya mu Mukama ne Mukama n'akumuwa. Nsaba abavubuka abali eyo banoonye okwatiikirira mu Mukama. Erinnya lyo limanyibwe lwa njiri, erinnya lyo limanyibwe lwa buweereza, erinnya lyo limanyibwe lwa kusaba, erinnya lyo limanyibwe lwa kuyamba kkanisa, erinnya lyo limanyibwe lwa bukulembeze, erinnya lyo limanyibwe olw'amagezi amangi agabuulirira abalala. Oyatiikiriridde mu ki? Uziya ye bwe yeesiga Mukama, Mukama n'amuwa omukisa n'amuwa n'enkulaakulana, ensimbi ze tunoonya. Naye Mukama yaziwa Uziya n'amuwa ebisibo bingi ebitayinza na kubalika. Bavubuka bakola ebivve basobole okufuna ensimbi. Agamba nti awali ssente tombuulira kirala. Waliwo yapositinga ku Facebook n'ateekako n'agamba nti singa nteekawo ekisawo kya miliyoni 10 neŋŋamba nti muntu weeyambule ogende ku City Square, otambule okuva ku City Square ogende paka ku yadi okomewo ng'oli bukunya. Oli n'awandiika n'agamba naye naawe olimba ku miliyoni 10 nkuziniramu n'amazina. Sikoma bukomi kutambula. Naye bwe wampadde obukadde 10 mpa n'omukisa nziremu ne ku mazina. Omulala n'agamba nti izo nnyingi nnyo actually ngenda kuwamu ne bonasi, ngenda kulinnya ku ssaawa ya Queen waggulu wenja okubeera. Olaba embeera efaanana bw'etyo. Tunoonya okwatiikirira n'ensimbi ne zitufuula ekyo. Naye Uziya yanoonya okwatiikirira ng'akunoonya mu Mukama. Si ekyo kyokka, n'azimba eggye ery'amaanyi. Olunya olw'11 tera nate Uziya yalina eggye ery'abasajja abalwanyi abaatabaalanga ebibiina eby'amaanyi ng'omuwendo gw'okubalirwa kwabwe gwali Yeyeri omuwandiisi gwe yalaba ne Maseya omwami wansi w'omukono gwa Kananiya omu ku baami ba kabaka. Baali bangi nnyo bano. Agamba nti obusiriivu 3 mu 5 37 mu 5 abalwanyi ab'obuyinza ab'amaanyi bayambanga kabaka
agamba nti Uziya n'abategekera ejje lyonna engabo n'amafumu enkofiira n'ebizibaawo n'amayinja ag'okuvumula n'akolera mu Yerusaalemi ebyuma ebyagunjibwa eby'abasajja ab'amagezi okubanga ku bigo ne ku nkomera. Agamba nti erinnya lye ne lyatiikirira wala kubanga yayambwanga kitalo okutuusa lwe yafuna amaanyi. Hallelujah. I like that. Erinnya lye ne lyatiikirira kubanga yayambwanga okutuusa lwe yafuna amaanyi n'aba wa kitalo. Uziya yayambwanga. Amaanyi tegaali gage. Amaanyi gaali tegasibuka mu magezi ge. Amaanyi gaali tegasibuka mu kukola kwe. Amaanyi gaali tegasibuka mu buyinza bwe. Amaanyi gaali tegasibuka mu kutetenkanya kwe. Amaanyi gaali gasibuka mu Katonda. Oyo ye yamuyambangako paka bwe yafuna amaanyi. Naye bwe yafuna amaanyi ne 16 omutima gwe ne gugulumizibwa n'okukola n'akola ebyobukyamu n'ayonoona mukama we kubanga yayingira mu yeekaalu ya Mukama okwetereza obubbaane ku kyoto eky'obubbaane. Bwe yafuna amaanyi amalala ne gayimuka. Abavubuka bwe bafunye amaanyi ebya Katonda ne babivaamu. Bwe bafunye amaanyi eby'ekkanisa ne babivaamu. Bwe bafunye ssente ebyokuwasa obutuufu ne babivaamu. Bwe bafunye babateekamu ssente ebyokufumbirwa mu kkanisa ne babivaamu. Bwe bafuna amaanyi abavubuka ye bafunye beauty balungi kaalaala kati n'okukola ebituufu babivaamu beeyanjalaawo. Bwe bafuna amaanyi obulamu bwabwe ne bwerabira okusinza. Ebyo tebikyabakwatako, ebya Katonda tebikyabagasa. Mbwe amalala ne gayingira mu ye n'ayagala n'okukola omulimu gw'obwakabona. Bw'ayagala okukola omulimu ogwakabona Bayibuli egamba nti Azaliya kabona n'ayingira n'amuvaako ennyuma era wamu ne bakabona ba Mukama 8 abasajja abazira. Ne bagamba Uziya nedda guno omulimu si gugo gwa bwakabona. Uziya n'asunguwala 19 era yali alina ekyetolezo mu mukono gwe awo ng'asunguwalidde bakabona. Ebigenge ne bifunduka ku kyenyi kye ne mu maaso g'abakabona mu nnyumba ya Mukama ku mabbali g'ekyoto ky'obubbaane. Azaliya omukulu w'abalabe bonna n'amutunuliranga ebigenge bimukutte ku kyenyi ne banguwa ne bamuggyawo ne bamusindiikiriza okuvaamu. Weewaawo ye yennyini n'ayanguwa okuvaamu kubanga Mukama amulwazizza. Uziya kabaka n'abanga mugenge okutuusa ku lunaku lwe yafiira. Sitole ya Uziya emaliriza bubi. N'aba mugenge okutuusa ku lunaku lwe yafiirako. Nsaba Mukama atusaasire tuleme amalala okutuzikiriza ng'abavubuka naye tunoonye Mukama. Tuleme okubaako ne bye tubeera bitwerabize Katonda naye bitujjukize nga teyazze atuyambanga okutuuka we tutuuse. Nsaba Mukama ataase ekigenge ekyandikulumbye ng'omuvubuka wabula akujjuza amaanyi ng'omwesiganga era ng'omuweerezanga. Katusabe. Mukama nkwebaza olw'obulamu, nkwebaza olw'obugabizi bw'otuwadde. Saakyo n'okwagala kakibeere wamu naffe n'omwoyo omutukuvu atulungamye. Tusaasire ng'abavubuka otumalemu amalala tuwe ekisaakyo n'essuubiro litambule naffe. Buli bw'okomezawo obwakabaka bwo tuwangule wa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabire. Amen. Saba Mukama akuwe nnyo omukisa. Teweerabira ku subscribinga ku YouTube channel yange ya Pastor Sebagala Ivan Samuel era yennyini ogambeko n'abalala bakole ekyo Mukama akuwe omukisa.